Okay. Wano wetu akomye era wengendo okujja tusobola okubanga tukagattagatta nagambye mbera brief naye nga njagala okwagaliza omwaka omujja gw'empise 2024 but 2024 mwaka gugenda kuba gwa bisima tutandise mpolampola review yutani otekamu wali Peter Rock subscribe nga like nga comment nga sharing nga nzolomba nkutandisa ate tuwayewayemu mpolampola. Ekibuuzo, Belinda lwaki wenyiga mu ntalo z'abantu abakulu z'otasobola? Belinda okimanyi osobola ofiirwa obulamu mu bintu eby'ekisiro. Belinda okimanyi osobola okukeera ku makya n'ofa. Belinda lwaki olwana entalo ezitali zizo? Njagala to make this right. Nsaba abaana ab'obuwala, tolwana ntalo zitali zizo. Tokkiriza muntu kukozesa. Bannange, I did not expect Belinda okubeera so cheap nti batenga asobola mumanipulatinga. Oba nfuna bulungi. Kakati ekisinze okunneewuunyisa. Bannange oba mwenna mukigenderedde. Batenga mukimanyi nti ate kati atabudde babu ne muganda we atya. Batenga afukumusa omugambo oba bannange mwaguulidde. Simanyi nga bw'olina omudagala, simanyi nga bw'okola bw'oti. Mu butuufu. Neunyiza nyo and I was so much disappointed into Belinda. I had trust in Belinda and Belinda asobola okugusa ensonga eno. Naye to the look of things, to the move of things, ndabi dadalanga Belinda ensonga emugezeeko. Ngenda kuwa ensonga zange, lwaki ndowooza nti ensonga eno, Belinda tachajisobola. Ensonga esooka, tosobola kudiringana mubbi muyaye mukulu pya. Nongamba nti onomala konga gw'okozesa mazima. Ekyokubiri, tosobola kudiringana muntu muyaye mulimba mufere. Nolowooza nti gwe ogenda kubeera successful. Oba nfuna bulungi. Kati badidde Belinda bamuyingiza wakati mu kazannyo katalina ako mutwe na magulu. Wana abantu wabadde wazibu nnyo. Oba kitegeera. Saawa eno mwana muwala Belinda yewera. Naye jukira omuntu eyewera gye bwavaako yatugamba batenga muzibu nnyo. Kakati bw'abanga batenga muzibu nnyo nga naawe kennyini wakiggumiza. Tosobola kutugamba nti ogenda kubanga mbuzi gye bateekamu omulago ne batwala ku ttale. Wabula waliwo essimu batenga zaakuba nze naawe. Zine essimu zitegeeza ki? Mu butuufu batenga abadde munaku wavunaali okatugamba nti omuwala aganye, omuwala aganye, omuwala aganye. Naye nsaba tusisinkane ekibuuzo. Anaabeera ni batenga gwayogera naye gwamusaba basisinkane olw'ensonga nti omuwala aganye ate ng'omuwala baali bamuyingiza mu ddeeru. Naawo ebintu biri byanjawula ebinzijidde mu mutwe. Wasobola okubaawo juju. That is obusawo obuganda. Wasobola okubaawo olukwe lw'okutta. Lwaki ezo enkola ebbiri nzireese? Bwe weetegereza reaction za omukyala ono batenga abadde ayogera calm ng'alaga nti omuntu ali ku ssimu alina ky'asobola okukola ekitiisa. Ekibuuzo agenda kubeera ani? Ninga te batenga yaakulaga byonna ebikolwa alina ensonga. Kakati weba nsonga. Nsonga ki eyandibaddeereesa mwana muwala Belinda mu kintu kino. Kati kino kitegeeza nti waliwo ebikolwa ebyakolwa ku mwana muwala Agi nga tamanyi. Tetubeera awo nga mwana muwala batenga obugagga bwe yeeragirako baddiranga bajjamu mbuto z'abantu. Oba nfuna bulungi kati wulira. Nagambe kano kabwongo kati wekatuse kuba kagenda kunyuma. Omukulu babu ateze sisita. Kuluna amuteze ku mulyango tamulinze na kugwera munda. Naye ebyaddala amazima geetaagisa. Ebisale ebisinga omusango we guba gukusinga gw'oyagala okusooka okuloopa. Era bw'oba weetegeeza nnyo we twakulira ng'omuntu ayagala okusooka okuloopa yali ng'ate yeye muzibu ennyo. Kyokka ye bw'ayiikiriza tayanguwa kugenda kuloopa. Naye bwe bamuyiikiriza yayanguwa okuloopa kati ye mukulu ono. Oba nfuna bulungi. Naye despite everything, babu kati saawa eno atulaga nti akkiririza nnyo mu Samantha. Do you think it is right?
Kubango sobolo okungamba nti ne bwe kiba kituufu ne bwe siba si kituufu ate nakola ki? Do I have a choice? Definitely you don't have a choice. But it doesn't make a wrong or right. Because you don't have a chance of winning anything, it doesn't make you to do the wrong thing. So, but then Babu Chisajja Sajja, Babu cannot rule a family or a home. Kati tasobola kukulembera makage, kati atomulete ekika akikulire. Gwe woba olabira ddala kisoboka, oyo nno ye mwami Babu gwe twogerako olunaku lwa leero. Atuwadde sale nti we tuteyisa bulungi, gana amaka gagenda kuba nga gatulema. Naye teweerabira nti nono gwe baliko mugezi. Ekyaddala ononya omusango w'ogusalira wakyabuze. Goge mazima. Tosobola gamba nti ogusalire Babu akola kino. Tosobola gamba nti ogusalire Samantha akola kino. Tosobola kugamba ononya gw'ogusalira abuze. Naye era munnanga bwe bagamba tali kintu kiva buve mu bbanga n'ekigwawo bwettu nedda. Buli kintu kibaako we kitandikira na wa we kigenda okuba nga kikoma. Naye Babu mukambwe, Babu yakambuwadde bulala ennaku zino oba ensangi zino, Babu atugamba nti akoye okuba ng'abeera mu ntalo ne famire ye, ayagala mirembe. Era n'atusuubiza nti Belinda bw'ateefuga mu nju eno, wano wamulemye nkiddamu. Belinda bw'oteefuga mu nju eno, wano wagenda kulema. Olw'ensonga ewange tewabeera. Naye ate mu byonna omwana yamuzzeemu n'amugamba ate batenga naloka mugamba oyo namuleka bulesi. Lwaki abantu abasinga balina nnyo konsole mu bulamu bw'ensi eno? Nza era ayiwanda omuntu okuba ne konsole kati ye mwana muwala ani? Naye bannange Babu, Babu ye nakugamba lulimu olwo lumu. Babu agenda tukwata tusesebbule. Otuligenda okujjukira nga yatutta muddo omuntu okusinziira ku bikolwa bye. N'olyoka weebuuza Babu mazima ddala olwanira ki ne mutoowo omukazi obukazi. Kyokka n'omuntu gw'alwana naye bannange mu butuufu tewali kintu kinyumanga kulwana na muntu nga asaana. Naye ate kimenya nnyo okulwana n'omuntu nga tafiirwa mu nsonga zonna oba kye muba mugendako okukola. Era bw'atyo bw'amugambye saagala kukulaba nga olina missioni yonna mu maka gano. Kati nga w'omanyi baakayombera missioni, kati ky'oba teweerabira nti mwana muwala Samantha, she's going to do the best to provoke omwana ono. Olw'ensonga yamaze okuddira Babu n'amussa ku saidi ye. Kati ssaawa eno Babu takyalina ky'asobola kukola. Babu akkiririza nnyo mu mukazi ono, naye aligenda okukikiriza nti yakkiririza mu mba ki? Oredda agimanyi. Omanyi abantu balina enzikiriza mbu simanyi sitaani asinga malayika gy'otamanyi, simanyi sitaani gw'omanyi asinga malayika gw'otamanyi. Ku ddiiru ki? Ani yakugamba mbu eriyo sitaani omulungi n'omubi? Kati wano ebigabana omugambo gwatokomose. Kyani kya Belinda, kyani kya mwana muwala Samantha, anti kakate nze wano ndi mufumbo, olinatambulira ku mateeka gange. Nga byonnawe wabirabye, naye ne gwe baliko naye nga tagenda. Gwe baliko naye ndaba talina gy'alaga, yajja amazeeko. Kino kye kimu ku bintu ebisinga otuleetera obuzibu nti buli lw'ogoba omuntu believe it oba okuliyeetinzeewo omuwaatwa gw'abalala okuba nga nabo bagenda kuyingira. Bino byonna bigenda kuba nga biggwera wa? Oyigamu ki? Nze kye nsinga okwagala gwe buli lw'obeera ng'oyiga foro tuba tukola. Wabula singa ofeiringa okuyiga kitegeeza nnoonya mulala. Bigenda kuggwera wa? Subscribinga, like, nga commenting, nga to sharing. Happy New Year. Mbaagala nnyo, mubeera bulungi, mwelaba.